أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما تندى مجفق الله تبارك وتعالى أتوانغ عزيزة أتجي مويشة ودين أتويتا مويشين ونقو روكنا توانغ روكو بيبازا نوكو باني لزام البروغرام يافي يوكو أنوكو لبيبوزو ومون الشيخ سالم بوسا abagoberezi ba Thraya Islam Media mujukira bulungi nti ebbanga lyonna tubadde nga tufuna ebibuuzo okuva mu bawali mu ab'enjawulo programu y'olwomukaaga mugimanyi bulungi ate eno programu ey'ebibuuzo ne Sheikh Salim Bosa twagikolanga ku lunaku luno olwokuna nabwe kityo programu yaffe ekomyewo biiznillahi tabaraka wa ta'ala wetusabira buli omu gy'asinziira insha allah tabaraka wataala okubeera nti nno okoowoola munno yonna gy'ali abeere ng'atwegattako ku lwa Thraya Islam Media yenze Maweji Abdurrahman tubaaniriza okubeera nti nno musobodde okutwegattako okubeera nti nno mugoberera osobola okubeera nti oyita ku namba y'essimu 0701 837 853 kweri ku screen yawo osobola okugiyitako n'obeera nga osindika ekibuuzo kyo nga tetunaba kugenda mu bibuuzo tugenda kusooka tufune okujjukizibwa mu ddakiika sheikh atugulirewo biiznillahi tabaraka wataala programu yaffe neyebibuuzo ate tubeere nga tulaba ekigenda mu maaso biiznillahi tabaraka wataala enam sheikh tukwaniriza sebo الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أبرغانا منا أبطلبا إلى بطولرزا كثريا إسلام ميديا tetuyinza butwebaza Allah kwebyo byonna byatukoledde nkuyanja era bw'obanga oyagala okutegeera nti Allah byakkoledde bingi otunuuliranga kuba kuli wansi abayita mu mbeera ez'enjawulo era tolulunkananga nnyo kutunuulira by'otannaba kufuna tunuulira by'olina obyebaze nga weebaza Allah subhanahu wa ta'ala bw'onoomwebaza Allah ajja kutuusa ku ebyo byotannaba kufuna nsaba okusaasira n'emirembe bidde eri nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'eddiini eno ey'obusiraamu bakubiriza okusigala nga tuli basiraamu olubeerera tuleme kubeera nga tutwalibwa ne omuyaga oguli mu nsi muno ebikemo ebiri mu nsi muno bingi naddala ebyeyolese ku mulembe guno ogw'enkomerero ebyo biyitirivu naye mbakubiriza okusigala nga buli omu munywevu ku ddiini ey'obusiraamu tekageza ne kakutanda mu mayengo gonna agali mu dduniya muno ne gakusuuza ekyengera eky'obusiraamu kabubeere bulwadde kabubeere bwavu kababeere bazadde bo kabibeere bigezo k'obeere ng'osibiddwa mu kkomera togezanga n'osuula ekyengero eky'obusiraamu musajja yazze ku saidiyo nga ggwe omwana omuwala ng'akusuuza ddiini ya busiraamu togezanga n'ova ku ddiini ey'obusiraamu kyekyengera kyokka mu byengera ekitaggwaawo era ekigenda otutuusa ku kwesiima okwannamaddala kubanga edduniya muno okwesiima kwamu kwa kiseera naye ate okwesiima kwa akhira kwa lubeerera obulamu bwonna kati bino eby'ekiseera bye tulaba ku dduniya mulaba tufundikira nga tubadde mbyengera ne tubiwangaaliddemu emyaka emyezi ne tufundikira nga batwebasizza wansi wa mimwanyi mu bitooke mu ttaka
byonna ebyo byonna byobadde nabyo ng'obirese, obwa jjeni ogenda kubuleka, obwa imaamu ogenda kubuleka, obwa sheikhu ogenda kubuleka, ogenda kuleka amakaago, ogenda kuleka omugulu oyo gw'olina, oleka abaana bo, oleka efamire yo, oleka omulimu gwo business, nga tokyasobola kugenda China, nga tokyasobola kulinnya nnyonyi genda mu America, nga tokyasobola kugenda Dubai, wonna oba ngenze South Africa, Cape Town, nga tokyasobola. Kakitegeeza ebyengeri ebyo byonna tubivaamu ne tufundikira nga tuli wansi wa bitooke mu mimwanyi mu ttaka. Naye Obusiraamu yeddiini gye njagala okukuutira, ogiteekengako ebirowoozo. Nywerera ku ddiini ey'Obusiraamu. Wasuya yange gye njagala okulaamira Abasiraamu kwe kunyweza shahada, ekigambo kya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abasiraamu munyweze shahada zammwe nga ziviira ddala ku ntobo y'emitima, nga we wakakasa n'oga nti ashhadu an la ilaha illallah, tewali asinzibwa mu butuufu, nkakasa teriiyo asinzibwa mu butuufu mubiriwo byonna illallah okujjako Allah, wa anna muhammadan rasulullah, era nkakasa nga kiviira ddala ku ntobo y'omutima nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbaka wa Allah era mudduwe. Baganda nga Abasiraamu munyweze shahada, buli wononyweza shahada Allah agenda kukunyweza nayo mu kaseera ak'okuva mu dduniya. Allah agenda kukunyweza nayo ng'oli mu kaburi. Yuthabbitu llahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dduniya wa fi lakhira. Abo Allah abanyweza shahada mutuzinyweze ku mitima, shahada ziyite ku nnimi zaffe. Ekyajja Bilaali mu buddu n'atuuka n'okubeera nga yayaziina ku kaaba ey'ekitiibwa, ku nnyumba esinga ekitiibwa, nnyumba ya Allah, yali shahada. Abubakari n'amugula n'amuggya mu buddu. Basuhaibi Rumi abaali abaddu baasitulwa ekitiibwa lwa shahada. Shahada eyo Allah subhanahu wa ta'ala kuyasimira basahaba abamu n'abakakasaako okuyingira ejjana nga bakyali balamu, omuli ba Abubakari Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Zubayr ibn Awwam, Abdurrahman ibn Auf, ba Ubaidat ibn al-Jarrah n'abalala bonna nga gye bakoma Allah beyasiima yabasiimira shahada. Baazi kakasa ku mitima gyabwe ne bazaatula n'ennimi zaabwe, Allah subhanahu wa ta'ala n'asitula izza yaabwe. Munyweze shahada Abasiraamu, tunyweze shahada. Mulaba olwaleero tuli mu kiseera eky'ebizibu, eky'ebigezo, ng'olwaleero n'abasamize beeriisa enkuuli mu society baagala okubasuuza shahada. Edda emyaka egiyise nga kizibu nnyo omuntu omusamize okweggyayo mu public n'abaako kyayogera. Naye olwaleero mulaba kiri open, lwaki? Banaye tunyweze shahada. Togeza n'ogenda mu ssabo n'obeerako empewo z'ekika olw'edduniya eno. Togeza ne kakutanda n'obeera mu nnyumba yo nga mulimu ebyawongo. Banaye tunyweze shahada. Abasawo abasamiza Abaganda mbalaba n'okuwooninga kwe bawooningamu abantu, nga bagamba nti mutuggyeko oludiini diini, bino bya buwanga bya bajjajjaffe. Basiraamu tunyweze shahada. Bagenda banywera, bagenda banywera. Buli we bananywera ne basanga emitima emiyabayaba bagenda basuuza ekyebbeeyi, bagenda basuuza ekyebbeeyi ekitasobola kugeraageranyizibwako kintu kyonna mu dduniya muno kyenkana shahada. Baganda bange Abasiraamu ne bannyina z'abalungi, bakadde baffe abalungi, tunyweze shahada. Shahada Allah kuyasitulira abantu ebitiibwa. Wabiha kamati samawati wal ardu, shahada eyo eggulu n'ensi okubeerawo kwabyo lwa shahada. Era shahada eyo Allah kuyatumira bannabbi bonna, kuva ku nabbi Nuh paka kwasembayo ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
de ajali shahada Bilali mubuddu bwe teyali guliddwa na kukwata kulubanga alikukaba ya ganti ashhadu an la ilaha illa Allah mubawala mubonna abaliwo umwali nabakuraisha bali basiramse neno wachi Allah yamutusa kwecho naberanga huwa alladhi yarfa'u sawtahu amama rasulillah nga yasitule dobozi lye awali nabbi nga Abu Bakari bonna batudde abebitiibwa lwa shahada Abubakari namugula namujja mbuddu lwa shahada baganda bange tunyweza shahada tunanyweza shahada Allah ajja tugabirira bononyweza shahada Allah ajja kukolera ebyamagero bononyweza shahada ugenda kuyingira jana shahada za fizireme kubera mu taraddud kusimba bigere wano nga ne wali osimbye we bigere wali otadde we kigere musabo ateno boyamba denkofira ateno boyingira mu juma ramazani bwetuka bosiba shahada talina taraddud tesobola kuwanyisa basamize tesobola kutwaza musabo tesobola kubeeranga ekwerogozesa n'ebintu ebirala era tosobola kubeeranga bonywezeza shahada omutima gwo gulimu efutwa buluwono onyweza shahada omutima gwo gujja kweruka buluwono onyweza shahada tojja kukola banno bikyamu n'ebyo nabimulaba abantu abaloza abantu abakubye bannaabye ebiiso abakoleddwa bannaabwe ensaalwa shahada zikyalina okubuusibwabuusibwa mitima gy'abaki gy'abantu n'olw'ensonga eyo bannyinaza abalungi baganda baffe abalungi tunyweze shahada era tusabe Allah subhanahu wa ta'ala ayyaj'ala akhir kalamina fi dunya shahadatu an la ilaha illallah ebigambo byaffe bifundikira eduniya ena ebere shahada kubanga nabi yaganti man kana akhir kalami fi dunya shahadatu an la ilaha illa Allah dakhala al janna ni Allah tajja chikuwecho ngato chinywezeza tajja Allah kunyweza mukaseera kuna kuogera shahada ngato badde nayo nga sinywevu ku mutima tunyweza shahada ku mitima jaffe obusubuzi bugenda kutwanguyira nga tulina shahada amakaga genda kutwanguyira nga tulina shahada tugenda kulera bulungi abaana baffe nga tulina shahada ense egenda kubeeramu emirembe egenda kubeeramu emikisa egenda kubeeramu obutebenkevu w'abantu kubeeranga shahada bazikoze eki abazinywezeza mutunuliro olwaleero famire zaffe n'ebizibu bye tulina shahada temuli ono yeerogosa mizimu gimulinnye unagamba mmandwe ninyiddwako unaga omuzimu gwa mama gunjogererwako unagamba omufu yandoseza tulina nnyo okusaala shahada zikyali ki mfu baganda bange tunyweza shahada tunanyweza shahada ebyo n'ebyokweraguza ebyokwerogosanya bigenda kubeeranga Allah abitujirawo tunyweza obusiraamu obutuufu saba Allah subhanahu wa ta'ala amin n'ebigambo ebyo byensobodde okubatuusaako mukaseera kana katonotono Allah subhanahu wa ta'ala abituwe ate tubifumiitirizeeko era mbakubiriza nti buli kiseera ekigambo la ilaha illallah temukijja ku luki olulimi buli kiseera la ilaha illallah la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah buli kiseera olulimi lwo lubeere nga teruvaako bigambo ebyo bw'onooba okyemanyiriza ne bw'onoofuna ekizibu ne bw'onoobeera mu kaseera akakanyigo ne bw'onoobeera mu mbeera ey'obulumi ojja kubeera ku la ilaha illallah n'olw'ensonga eyo shahada tuzinyweze nga ziviira ddala ku ntobo ey'emitima Sheikh tweyanziza nnyo ssebo okuggulawo n'okwongera okunyweza abantu baffe ku shahada tubasuubiza nti insha Allah omusomo shahada oba ebikwatagana ku kigambo ekyo ekya shahada Sheikh Kiti yasinga okuba nti nno akibakubiriza ku mukutu guno ogwa Thuraya naye shahada ngazi era Sheikh Salim Bosa ajja kutugaziza shahada biiznillah Allah waliba atuwadde akadde tukola program nga eri kwecho
Katugende buterevu mwibuzo ya mwe, bia mtu sindi kide. Asoke dedara, agambi enti, assalamu alaikum, Sheikh Amanya Mahmudu Bakole, Sheikh okusala ko omwane mviri. Nga ngenda kumukolera akika, chateka obanedda. Ekisookera ddala abantu balina okumanya ennamula y'obusiraamu ku kusalibwako enviiri. Ekisookera ddala waliwo enviiri ezisalibwa omuntu ng'ali mu mikolo egy'okulamaga e Makka. Egy'obusiraamu bwatukubiriza omuntu bw'amaliriza Swaffa ne Marwa asalako enviiri. Era eyo nga mpagi mu mpagi ez'okukola umra oba mu mpagi eza hijja. Ne wabeerawo enviiri ezisalibwako ku zadde. Bw'ozaala omwana naawe z'ennaku musanvu obusiraamu butukubirizibwa oba bukubiriza omwana oyo asalweko enviiri. Naddala omwana omulenzi. Hadithi yajja ng'eyogera ku mwana mulenzi, kye kiri mu sunna. Omwana omuwala alekebwa n'enviiri ze, okuggyako senga zibeera zirina buzibu. Azaaliddwa nga si nnyonjo. Azaaliddwa nga waliwo obuzibu. Naye bwe tuba mu akiika, kya sunna ku mulenzi okusalwako eki? Enviiri. Kaakati enviiri ezo ezisalibwa ku mwana mu kiseera eky'okukola akiika za sunna oba kyatteeka? Ekisookera ddala akiika sunna, kakitegeeza n'ebikolebwa ng'omukolo gwa sunna. Kitegeeza buli kyonna ekikolebwawo kyaki? Kya sunna, si kyatteeka. Ne wabeerawo enviiri ezisalibwa ku mikolo nga gwa haramu. Nga ki? Ennyimbe. Nfiiriddwa taata. Maama afudde. Ng'okulaba nti bano be bamulekwa ng'omuntu bamala mmusalako ki? Nviiri. Ekyo kiri haramu. Tekikkirizibwa. Tetusala nviiri ku mukolo gwonna gwa haramu. Ne wabeerawo enviiri nazo tuziyita nviiri ku mubiri gw'omuntu. Obusiraamu bwajja buzoogerako. Ebisige. Ebisige biri haramu era biriko ekikolimo omuntu yenna asala ekisige. Musajja, mukyala takwata ku kisige. Okuggyako senga ebisige byo byegatta. Nga bwe tulaba abayindi abalina enviiri eki? Ennyingi. Awo obusiraamu bwakulagira okutaggulula wano we ziba zikoze ki? Wakati wano. Kuzaba ekutte wakati. Kitera nnyo okulabikira mu beeru. Kaakati obusiraamu ne bwawukana ku nviiri ez'okusala ekyenyi. Abaffe ekyenyi kisalibwa oba tekisalibwa? Abamanyi abagamba nti ekyenyi tekisalibwa balaba nti ekyenyi kiyingira mwezi enviiri nabbi zeeyogerako mu kusala ekyenyi. Abamu ne bagamba nti la kitamwa buki? Butamwa. Kati ezo enviiri obusiraamu bulina endaba ya mirundi egi ebiri. Ekyenyi kisalwa n'obutasalwa. Naye oli bw'aba yeetaaze akkirizibwa kikola ki? Okukisala. Naye abamu bagamba nti kikola ki? Kitamwa. Ne wabeerawo enviiri ez'ebirevu. Ekirevu kikyo kino biyaz kiri haramu, tekikkirizibwa musajja Allah gwe yatonda nga muki? Nga musajja okusala ekirevu. Kubanga bw'otunulira hadisi zigamba nti afuluha, ebirevu mbikole ki? Mubireke. Ekyo kiragiro. Kati tokkirizibwa omusajja. Era omusajja bw'asala ekirevu abeera yeefaananiriza omukyala. So nga kikolimo omusajja yenna okwefaananiriza
Omukyala. Oba omukyala okwefaananiriza omusajja. Kati singa omukyala yamerako ebirevu. Waliwo abakyala nga bamera ebiki? Ebirevu nebijjira ddala. Nebijjira ddala. Abamu kisinziira ku bizigo bye bakozesa. Abamu nga butonde bwabwe. Nolaba omukyala ng'alina ekirevu. Birevu byamera wano. Oyo yakkirizibwa bisalako. Ate abamu babikolerako ne shiriki. Olina agamba nti omukyala okumera ekirevu buba bugagga. Era osanga abasajja abamu ng'asoberera omukyala nga yeebase. N'amuggyako akaviiri. Akateeke mu waleti. Nti okumera kw'omukyala ebirevu. Kabonero ka bugagga. Kabonero ka bugagga. Ekyo si kituufu. Ekyo si kiki? Ekyo si kituufu. Kati ne wabeerawo enviiri ezimera mu bitundu ebyesikufu. Ng'ebimera mu nkwawa. Ebitundu ebyekyama ebimera mu nkwawa. Ebyo sunna naddala buli wiiki okubeera ng'obikola ki? Obisala. Weeyonja. Ebimera mu bitundu ebyekyama okwerongoosa ebyo bisalibwa. Kaakati ne tubeera n'enviiri ezimebera ku mubiri gw'omuntu. Ng'omuntu alina wano ku kifuba abasajja enviiri. Oba omuntu alina enviiri ku magulu. Waliwo abantu nga bagimu. Mulaba alina amagulu gajjudde ki? Enviiri. Abaffe ezo zisalibwa, tezisalibwa. Ekituufu ezo teziyingira mu ezo Nabbi sallallahu alaihi wasallam ze yagaana okukola ki? Okusala. Kakati obusiraamu bulina ennamula ku nviiri bwajja buzoogerako. Ne bulaga ne hukumu ya buli kiki? Ya buli nviiri. Nviiri mu buli kifo. Kaakati okusala kwaffe enviiri kuno okwa bulijjo tuli mikolo. Naye oyagadde osale ki? Enviiri. Bakhawariji emabega eri. Nga bumumu ku bubonero bwabwe kubeera na kawalaata. Bakhawariji be baluwa sheikh. Bakhawariji be babakafuwaza buli musiraamu. Abalagira abantu okufuluma ku bakulembeze okwewaggula. Be bayita baki? Bakhawariji. Balina ebitendo byabwe, saagadde nnyo okuyingira mu busomo. Naye nga bakafuwaza buli ki? Bakafuwaza buli musiraamu buli zambi lyabakoze ki? Lyabakoze. Era nga balagira abantu okwewaggula ku mukulembeze alondeddwa awamu. Agoye mu muveeko. Be beewaggula amakulu abeewagguzi. Beewaggula ne bava ku bakulembeze mu Isiraamu. Kati mu bitendo byabwe edda nga Sheikh Islam bin Taymiyyah bwe yayogera, baalinga basalako enviiri. Makulu nga kalinga kabonero kaabwe. Buli kiseera basala ki? Enviiri. Ky'olaba Obusiraamu tugamba nti okusala asalako ennyo enviiri. Waliwo omuntu nga takkiriza nviiri kumera. Asalirawo. Kitamwa. Okuggyako kw'oyo okumalako enviiri, twogera ku kumalako enviiri. Okuggyako kw'oyo ali mu mikolo egyaki? Egy'emizizo. Egyahijja agenze kukola umra. Kubanga abo abamalako enviiri Nabbi yabasabira emirundi egi? Esatu. N'asabira abakendeezaako obukendeeza omulundi gutya? Gumu. Naye nga nzira ku kibuuzo kyaffe, okusala kw'omwana enviiri kwa kiika kya sunna. Si kya bwatteeka ku mwana ow'obuki? Ow'obulenzi. Ndowooza nsobodde okunyonyi. Munaasonyiwa mpanvuyizzaamu naye njagadde n'ebirala bwebitegeere mu kusala kwaki? Okw'enviiri. Nina kye nadde njagala okubuuza awo kubanga wasimbyewo akati ku kirevu wano. Abantu abasala ebirevu kubanga okusala ekirevu mu society yaffe wano kintu kya bulijjo abantu balabya ddala ng'ebituva bikoze ki? Babisala. Beesigamira ku ki? La, kisookera ddala omuntu tajja kukisala nti alina kye yeesigamirako. Abayinza okyesigamirako nga bakisala butategeera hadiisi zino nti abaffe ekiragiro ekiri muno nti afu luha birevu mbireke kyabwa tteeka oba kya sunna. Awo abamu we babuliza abantu n'agamba nti ekiragiro wano Nabbi kye yagamba nti afu luha muleke ebiki? Ebirevu. Hal al amru lil wujubi
amuli nadibi ekiragire kiri wano kyabwa teeka oba kya sunna ekitufu ekiragiro kisigalayo kubwa teeka okutuusanga wazze obujulizi obulaga obukijja nga waliwo akikikyusa nti ekiragiro ekyo si kyabwa teeka nga kinyonyolwa nti ati kubanga bw'otunulira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talina lweyalabwako ngakikoze ki ngakisaze natugaana otugaa nti khalifu lyahudi wannasara mwawukane ku bayudaaya n'abaki n'abanaswara kati kiraga nti teriyo muntu agaa nti nze nkisala olw'okuba obusiraamu basahaba baabisalanga muntu ayinza kisala lwa bunafu bwe oba olw'obutamanya tteeka oba olw'obutafaayo ku mateeka ga buki gabusiraamu ekirala nti omuntu amateeka gonna gajja mu Qur'ani ne mu sunna naye si nti buli mateeka agazze nti abantu bonna bajja gakola ki mulimu oli etteeka ne lijja n'aliwulira n'atakola ki atafaayo n'atafaayo kugamba Allah buli omu amunyweza ku bulungamu nga wowulira nti bannaayi muzukeko ku swala y'ekiro ono n'azuukuka ono n'atazuuka n'agamba nti nze kankola ebyobwetteeka n'ebirala bibi kaakale tewaliwo obujulizi bw'abantu bagamba nti obujulizi bwatulagira tusale ebiki omuntu akisala lwakwagala kwamuki lwa mutima gwe n'obunafu abantu bwe balina obw'enjawulo ku mateeka gaani ga Allah subhanahu wataala naye nga nze mbakubiriza nti Allah bw'aba akunywezezza musaba akunyweze kubanga era Allah yalina hikima lwaki fe abasajja yatumezesa ebiki ebirevu titwali badde tusobola okutondebwa nga tetubikola ki nga tetubirina era n'owangaala n'okula nga tolina kiki kirevu nga tolina kirevu naye ekirala nakisomako ku migaso egiri mu kirevu nabbi obusiraamu Allah yasinga okumanya naye waliwo profesa omu yali annyonnyola ate nga sina musiraamu nga annyonnyola emigaso egiri mu butasala kirevu n'agamba nti omuntu nga tasala kirevu abeera ne rujuliya kuwatu rujuli amaanyi ag'omukisenge ku muntu asala ekirevu amakulu ekirevu bwoba okirekako amaanyi go kyongera amaanyi kinafu amakulu omuntu asala ekirevu kimunafuya mu nsonga ezo ekirala okunafuyibwa kwa nerves stroke kubanga buli wokola bwoti emisuwa gino ng'osala nerve season ezitwala ezitambuza omusaayi ku bwongo kuki zinafuwa kubajjukira omuntu buli kiseera aba yeegira bw'ati nga yeekaka kati nerve season zinafuwa era osanga abantu bangi ng'oluusi nerves zinafuwa ng'amaze okkula oluusi ne bafuna stroke oluusi n'afuna ki kubanga yazigiranga mukalakata kuno mukukugira kuno nezibeera nga zinafuwa kati ekyo nakyo yakyogera ate nga sina muki sina musiraamu naye yali anoonyereza kubanga bw'otunuulira ne bannaddiini abedda wadde nga si basiraamu baalinanga ebirevu tebaabisalanga n'ekifaananyi kya yesu abantu kye baleeta nti yesu bano abatali basiraamu kye baleeta nti oyo yaani yesu bamuleeta nga alina ekiki ate ekirala abantu sekawalo kino kye bategendereza ebirevu bino si byabavubuka si byabatabuli kirevu kya busiraamu kubanga Allah asaasire mukadde waffe Sheikh Enkanji abadde yakafa abadde musajja mukulu naye ng'ekirevu olaba kwekiri kati abantu abamuwa nti okwegamba waliwo ebintu ebisaasana mu sosayete nga si bituufu nti oyo mutabuliiki abavubuka abo b'ennakasero bakuwiriya mulalala kirevu si kya oliwo alaba w'ekirevu n'agamba oyo w'ennakasero lalala ekyo kirevu si kya nnakasero kubanga n'abali emakka si bannakasero tebamanyi nayo kati waliwo abagaa fe ab'ennakasero tulina okuba n'ebirevu eyo nsobi busiraamu tebujjangako nti busosodde nti ow'ennakasero beera n'ekirevu nti ow'ekibuli gwe toba na kirevu nti oba odi Kampala toteekeddwa kuba na buno obusiraamu buli jeno ate obusiraamu buli alami buli international diini ya Allah buli Allah kyaba ayogedde tekisosola nti bano batabuliiki bano beegindi kati ebansobi mu ntegeera yabaki y'abantu abebitiibwa mwenna batugoberera ku Thuraya Islam Media emikutu egy'enjawulo
abali ku Facebook ya Sheikh Muhsin Burhan GT, abali ku Facebook ya Imam Cheine, abali ku Facebook ya Thuraya Islam Media Uganda, abali wali ku TikTok, abali ku YouTube, mwena mwena comments za mwe tuzifuna era nebibuzo tubifuna bulungi. Banja bagenze maso mukubuza kubikwatagana nebirevu nenviri naye katugende maso nebibuzo biithnillahi tabaraka wa taala. Ono ye Nabila agamba, I'm called Nabila, singa omusajja asaba taata okumpa sanakkiriza naye omusajja n'atampa mahare negabaga banja ne waita omwaka gumu tanagampa chokka tena awo omukyalo omulala olunze gwata wa mahare mbangwawa. Ekisookera ddala njagala kukubiriza abasajja bonna abagenda okuwasa babeere ba buvunaanyizibwa, babeere ddala bannaddiini mu kutwala abaana abo nga basoose bawa mahale. Allah yagamba nti wa atu nisa sadukatihinna nihla, ezo ekiragiro kyajja nga kiragira abasajja bawa abakyala amahale. Nabi naga nti wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, omusajja okukkirizibwa okubeera nti ali halal eri omukyalo oyo kumala kuwa maki mahale. Kati mbutuufu si kya buvunaanyizibwa, musajja n'aleeta tanka, n'aleeta ebintu nakati, n'aleeta ebibbo, n'aleeta engoye z'abazadde amahale ne gamukola ki? Ne gamulema. Kuba kunyooma na kukakkanya mwana oyo. Naye bw'oba tolina n'osaba nti gabeere ga bbanja, gabeereko ekiseera ekigere. Kati ensobi gye tulina naddala abaana abawala, tugenda ne tulaga nnyo okwagala n'essanyu lino lye tufunye nti bannaye ndudde ku lujjo ebbanga ddene, hamuzi ono kazze, mawejje kazze, saagala namukaluubiriza ne bwanaŋŋamba nti ga bbanja ayinza okunjiwa neyeekuba kanzikirize mangu. Ne bakompromisinga oba ne banafuya nafuya buli kimu, ne banafuya nafuya buli kimu kubanga bambi ayagala kikole ki? Ayagala gene mufumbo, musajja amunoonyeza talabika amufunye. Kati bambi n'alabanga buli kyakola ayagala kikola. Bwangu bawala mwewe value na value y'omukyala erabikira nnyo mahale. Ampisente kwezi njagala kino. Obutagira nnyo kyovola b'obusiraamu era abawala bakola nnyo ensobi ne bamugamba amahale ga sente mmeka, n'agaanja ziiniremu ampa omusaalo. Amahale kiteekeddwa okuba ekintu ekirina qiima, sente ekiri valuable. Ampe ploti ng'ate eri mannya gange. Njegerekisi banawe ng'omukyala kyekyo ky'obaawo nakyo, ky'obaawo nakyo omusajja ono agenda kuzaalamu abaana. Emikisa gyo gigenda kukendeera, gigenda okufumbirwa bw'oliba oyagadde kyawe yafumbirwako, awe yazaalako omubiri gwo tegugenda kusigala kyekimu. Damage eri gye bakutaddeko okubeera n'omusajja tegenda kuddawo. Bw'oba obadde bikira kikoze ki? Kiwedde. Kaakati abaana abawala bakozesa nnyo obwangu, benafuya nnyo. Oluusi n'abasajja bano ne banyooma abaana n'amutiisatiisa. Oluusi bamugee nti omusajja mugaga kati azze ku mukolo talinaamuwadde ekikumi. Akaana kawala ne kagamba nti njagala emmiliyoni ebbiri, zikkiriza naye teziriwo, sazze nazo ezimu ezo nzirina ezo temuli. Naawe n'okkiriza bwangu kalubako bagee nti bw'aba talina mahali siva wano aleseka abasajja bayaye. Omusajja asuubiza omwana vitizi wallahi n'atagimuwa, n'amugamba eri ku gundi eri mu mbaasa bagireeta katulinde tulinde vitizi oba omukolo gugende maaso ogiranga bawoowa, ogiranga bawoowa kubanga atya nti habwe neekuba musajja ayinza okundeka. Kyeŋŋambye wali mu kusooka akati n'olw'ensonga esenga amahale gabeeranga gabbanja gabeereko ekiseera kiki ekigere, era bw'agamba nti mu nsonyi we ninako haafu oba njagamuwa bawandiike gaddi nti mu mwezi gumu. Eryo liba bbanja n'omukyala lyakkirizibwa n'okubanja ng'omusajja ono afudde sente zihakiye. Abantu bagamba omukazi tafunyemu yadde gundi
hakiye bawa ali musanda asaba mahare ateyo haki ya Allah yajiragira wa atu nisa sadukatihinna nihla mubawe wa atuhunna min malillah kati echo kiragiro cyani cha Allah ye kisalawo Allah haki ye Allah hakullah right yani kakati abana bana abubu wala na basajjabana muleke kubeera ng'omukyala akkiriza ku bbanja olumala omutuusa n'obeera naye n'olaba nti ah n'okumuwa amahale tekikyali nnyo kyamaki abamu nno bagaba wana ne bagaba ewolako amaze okugamuwa n'amwewolako oluusi enkeera w'omukolo awaliwo ebikyaganye watte nti saamusasudde sooka mpisa yazikuwa olumala ozimwa bapaba haji sente zange bwana mwebe sente zange nga mwebanyega kivamu anyiga kivamu nga mugatoli ya mmere urabe nyumba njipangisa ino mkolo gwantu alako sente soko oguminkirize kakati mubiona muberenga wemba musaze onti ya mahali gabanja gabereke chichi chisera limited time ichilala basajja mmere bavunanyizi bomu anoye mwe sente temuli chogendo mufuna mtechenkana na sente za kusabye chogendo mufuna mchechi nene ugenda kubeera na ye bwababikira bwabikira tebukyadda amabeere ge tegakyasobola kubanga bwe gabadde omubiri gwe muwe sente olaba obusiraamu butukkiriza n'otukkiriza omwongeramu mumahare sheikh olabye omuwala for example yatiima mwana mulekwa bage maama we yafa taata we yafa bambi bazze okukafumbiza oluusi nze nkakuziza engama wejja omwana ono wa mukwano gwange nze namukuza talina baki ne bakabuuza tukuwa mahali sente mmeka kagamba mpe emitwalo ataano gwe tobeera mu kisa nogamba nti kanga kubiseemu omwana ono kamu miliyoni kikkirizibwa n'obusobozi obulina niwe omuwala n'akusaba emitwalo asatu n'obunyaabunya eddiiro lyonna abantu ne badda mu bisenge bwe badda bwe batambula ansalireko sirinaawo nina 15 ne bakusaba akakadde ne kakubunya eddiiro ne mufulumako n'ebweru nimukuba amasimu nemutuuyana gundi newatuleese tokimanyi olwaki amahali gabatuuyanyiza mu ddiiro omukolo gwe wetegekedde ng'omanyi ate kati ebintu byanguwa abawala n'abalenzi basooka kukwatagana oli n'amanyi ogenda kunsaba ki tyanze ojja kumpa emiliyoni 4 n'ojja ng'okikola ki okimanyi kati abaana bana abawala mubasaasire mubawa amahale nammwe abali mu bufumbo mubeere ba buvunaanyizibwa omukyala bw'aba akyakubanja amahale kwatibwamu ensonyi eri omukyala oyo muwe hakiye muzimuwe naye ekyo tekigaana kuba nti haji mwalagaana amahale gabbanja okusinziira ku kibuuzo nti ate ayagadde okuwasa nti ate naawasa ntya nti nga sinnamalayo maki wabula kyaba akoze tekijja magezi okubanga omukyalo oli akubanja n'amahale kitegeeza ebbanja abatali aliwewudde ewa oliwewudde oba onyomye omwana oli akyakubanja amahale ate gwe ne bakulaba ng'oli mu kidaala owasa namba 2 gw'owasa oyo namba 2 ye togenda muwa mahale kubanga mubimu omusajja byalina otunuulira ng'agenda kuwasa agatte ku mukyala bwe kusooka okumusanyusa ku byamubanja bw'aba ali mumuzigo kamusooke mmuzimbire bw'aba mmanja amahale ge kansookenga muwe omukyala ono namusuubiza sharia sigimuwanga abeere n'essanyu kubanga senga omukyala akubuuza n'agaana ye mawejje nkyakubanja ne sharia yakulema okumpa osazeewo ogenda owasa omulala muyinza kuddamu ki okujjako abavubuka okubulwa ensonyi n'obutaswala n'okwekaza nze kyo kyokka bwe okimbuuza kintuuza ne wansi tugwamu bugwe maanyi n'ogamba nti soke ntuukiriza omukyala byakola ki kati kijja mu magezi si kya mu magezi si kyansa okubanga gwe osobola okuzzaako omukyala omulala ng'ono akukola ki suuka omaliriza ebyetaago bye muwe amahale ge musanyuse bwe kuba kumujja mu muzigo gumujjeemu otuuke n'omugaa tolina kyommanja tummanja weteeketeeke era ne banne bajja mugaa naye omusajja ku byakkoledde omubanja ki olwo ogenda okulabanga naye tolina kyomubanja n'otuula buki
lakini nole nsonge ekigambo kya mahale abantu baleme kukizanyira mu sokera dala ibada kiragiro kya Allah abakyala bano sente ezo muzibawe mu bulungi na mutaddemu n'okubasaasira n'okubalumirirwa n'okakasa nti kibagwanidde era haki yaabwe kibagwanidde Allah yasalawo kibagwanira mubawa mahale muleme na kwejiragira mabanja jangu ngoli seti niyo mchala na kugamba mahali mitwale tano siri nao olinawo okomeka inawena nakubula ko mtwalo atano 500,000 yes mtwala atano naga ninawena kubula kana mukaga bantu nibetale dilo nibafuruma kebweru Nibakuba masimu kawala nikagamba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wasalamu alayhi. Abatuliza mwena. Tubakulisa yu mkuumula huko. Program wabade esose. Tubade sheikh ya gudeo. Na beranga tukubiliza ukubaira antino tukuma shahada ya fe. Echo kubiri netuogera ku kibuzo echo kusala omwana enviri sheikh na agaziya mwao echo kusatu tukonye kubera nti no amahare gabera nti gatukirizibwa eliyo yagenda kuwasa kubera nti no twewala okubera nti amahare gagenze banja bugaba ngagenze banja okubera nti no at least wabera we kisere kigere okubera nti no ojja kusasuliramu amahara ago Sheikh tugenda maso n'ekibuzo ky'omukulu onagamba is shaping beards haram I mean shaping or reducing but not shaving them completely okendezako n'okudesigninga ato designinga chalo nabbi tetunayogera ku design za birevu tetunayogera ku kendeza ku kirevu tuogedde nti kirevu kuchireka. Kuchikola ki? Kuchireka. Kuchireka. Che chikulu. Chireke. Engabo chiri. So to designinga. Tewali cheta gisa design yao. Kujja ko koperera byetulaba mbavubuka. Abasala zisimanyi chano osimanyi chira. Yo msiramu mutufu tabikola. Aina bireka. Chilevu tuwa chimaliriza. Na, tuwa chimaliriza. Bichimala. Mwetegela, mwetegezi chakola. Mwogochi alimedwa sababu Allah kukulechi. Arenga kusasi. Topiki ya fesi ya bidevu. Sebo. Tuwa yugende chibuzo ni tuchinyo. Ina, onabuza nti. Chibuzo change. Nze nasikira tata oruvanyuma ne nsiramuka. Era nza abadomu tabaganya. Owa famile. Kate biyo busika mbiye ya mburure. Nevi ntungetaka biyo nambi zeyo. Afa Allahu amma salafu. Ebi ya ita biveko. Na. Ebi ya ita walito na siramu kabikolechi. Ati ulimu siramu wana nyo. Kubaganda boba virenga na boba fukabachi. Aba siramu. Ilaba tabaga nyengo, batabaga nyaku, babu ulira daa, waba kolechi. Basiramu ke. Takato zaili achi. Afa Allahu amma salaf ibi ayita Allah bisonywa walito manyi enam alese mu nsonga yokuba nti no ye yasikira ayagala kuza ebiki ebyo busikanze si ategeza kyentegedde mu kibuzo kye amateka g'obusiraamu gatulambika nti bw'oba omusiraamu tasikira atali ki atali musilamu kati famile eno jaina share la abana bonna basika abana bonna oje ya fai yali akuzala tayali musilamu hii yali amuzala wadde simu ki si musilamu bana abasigaddeo baganda be abakole ko dawo walwe kisinga cho tichigana muntu kubera mu famile nga gwo kulira banno Olina gwo batabaganya. Batabaganyize ku buki? Ku busiramu. Ku busiramu kyolino kola. Kyolino kola ki? Okola ki ekikakatako.
naye ebiri ebyekiganda simanyi ono biki ebyo tetubiyingiramu si byaffe fe tutunulidde kyabuki kyabusiraamu kyoba okulembeza kikumalira ebisigadde byonna baganda bo bakoleko ddaawa era tobalekulira bakoleko ki bakoleko ddaawa tewali bwetaavu ate bwakuzaayo ttaka oba oyagala lizaayo ng'oli mugagga liwe baganda bo mugee nti eryo Joseph ndikuwadde osobola oligaba kuba liryo okitegedde naam enam ono abuuza nti akola ku swimming pool alinga lifeguard ayambako ayambako abantu obutabbira obutabbira okuwuga nga bawuga bulungi nga bawuga bulungi abuuza omulimu ogugulamula gutya kasita guba nga abawuga bawuga amateeka g'obusiraamu swimming pool basajja ate tebeyambula kulaga mibiri gyabe kakati ate bwobanga gweoli musajja ate gweolaba abawuga abakyala ekyo ate tekikkirizibwa kati noonya wofiitinga nti ndi musajja nga yidinga baki basajja ate tebeyambula kulaga mibiri kulaga bwerere bwabwe ati fe twalinga ebweru mu nsi z'obusiraamu nga tugenda ne tuwuga nga balenzi bokka era muwugira mu ngoye olwo engoye zambalibwaga tiziraga muki kati ekyo kirala kati tunuulira nti bw'oba kyolimu olaba ebintu ebitakkirizibwa ekyo ng'okikola ki ng'okivaamu ng'okivaamu ng'okita ng'okola ebirala muganda wange naam naye mba nga swimming pool nga zino zendaba abawala baguddemu wali n'abavubuka bagudde wali otosaana kubaawo oli mu kifo kiki kikyamu kikyamu naam ono agamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu yenze zaamu the house I'm working in has dolls with eyes sometimes when I'm going to pray I cover their eyes but the children find them and untie them how is my salah judged abuuza ku bigundi agamba nti ennyumba mwakola aleka ali mubawarabu ennyumba gyakola erimu biddole naye olumu bw'aba agenda okusaala abibikka ku maaso abibikka ku maaso naye kaakati abaana bwe baba bajja okuzanya abato babibikkula iyo ogugwagukoze ogugwagukoze ki agukoze bali baabe babibikkula ekyo kirala ekirala bw'oba n'ekifo ekirala w'osobola okusaalira olw'embeera gy'olimu kyoba okola ki kyobeera okola kyoba olina okusaalira kyokubiri kyenja okukuwa muwala mulenzi empandiika ndabye efaanana okuba eya muwala kale ky'olina okukola ekirala dda mu nsi yo kinene seeka ate ogendeyo kikkirizibwa omuwala okutambula nga talina maharami agende mu bawalabu ndabi wano olwaleero ka vidiyo ndabye ka vidiyo bakansindikidde ng'omuwalabu aweweeta omwana omuwala wakalabye katambude nnyo ku intaneti oko ng'omuwalabu mukadde kadde naweweeta omwana omuki omuwala mu kiyungu namukwata nayagala amuwe sente kati olina kudda mu nsi yo okufuna okwewala ebyo byonna ebizibu kubanga abamu babakozesa n'emirimu sheekhe kyovola muge nti adde mu nsi ye oli ne bamunaazisa embwa waali alabirira mbwa asula n'embwa kati waki todda mu nsi yo kusobola okuwona ebiki ebizibu oba okukyusa omulimu awantu awaki awalala awalungi kale byonna lwakuba ensi yaffe eno allah atusaasire wallahi lwa bwavu teriyo mwana muwala yaligenze mu bantu abo lwambeera enzibu ey'ennaku ey'obulumi naye teriyo mwana muwala mukyala yaliresewo obufumbo bwe n'agenda kwoleza bawalabu nakubaweereza kati okwewala ebyo byonna ebizibu kubeera seefu ng'oli mu bufumbo bwe ng'oli waka oli mu nsi yo
Ntegereke. Katoli kumawanga. Katoli kumawanga, mawanga mazibu geta aga kugenda yo ngenze kola umra. Mm. Geta aga genda yo ngenze kuumra. Geta ngenze kusubula nokola ki? Mm. Kuba ngenze kusoma. Nayo kolera abantu abo ekisokera ddala bayisa abantu amaaso. Mm. Bwe bala bato omuddugavu bala bira ddala kadugala atalina magezi atategeera nti buli kyonna kijja mwanguyira. Mm. Buli kye baagala omukozesa. Bwe walaba ko omuwalabu nalabu nalabu omuwalabu aira akatambi. Oba mu gundi bano Jordan. Mm. Oba omani eyo kwebye bife bibiri. Mm. Nga yebasizza omuddugavu bwati amusalako ebyayi mu feesi. Nga amusitamyeko. Nakalaba. Wakalaba. Mm. Nga amugirirako yeyambuddamu. Amukolako ebyambyone ebyayi bwe biti. Mm. Kati obu bwenna ennaku eyo yaki lwaki todda mu nsi eyo? Eh? Fe abali wano temulowooza nti fe abaasigala wano tufe tulina ssente. Niye twasalawo okumatira ekyo. Ekitone ekiriwo ne tutambula nakyo ate ne tubeera safe. Mm. Ntegereke naye kati mu mbeera eyo obuyinike muteekere ensi yaffe mu dduwa. Mm. Nkimanyi ekibatwala eyo si mu mbeera ya masanyu, mbeera ya buyinike. Ate era mu abaana abawala kye njagala obakubiriza mukubonaabona okwo kwe muyiseemu. Mm. Mubeeremu, mulowooleze, mwebeereremu ky'ofunye kikolemu ekikuyamba. Ky'ofunye kikole mu development. Mm. Naye bakuvumye ebivumo, wuyo abasajja baagala kubakwata, abamu babakutte, abamu babapamye mu face mu maaso gammwe, abamu babakoze ebikole n'ofuna miliyoni zonna n'ozikwata omuvubuka akukwanira ku Facebook n'ozimuwa. Oba olina amagezi, ennaku ekulumira ki? Lwaki obonaabona? Funamu ka ploti. Mm. Funamu akazigo w'ozimba. Kugaga nti munnaku eno abawala bu mukumbo nyabonya nina wensula. Naye abaana abo bakola sente sheikh. Nibazigabula. Nibazigabula. Nina emisango gy'abaana nyambaako omusajja kimanyi namulaba ku gundi nyambaako njogerere naye ampe sente zange olina kwata miliyoni mwenda n'aziwa omuvubuka amusuubiza omulaga omukwano. Lwaki mmwe temwemanya bunaku bwammwe? N'ogenda ku kyeyo bw'otyo n'obonaabona n'okola sente. Gwe n'onfundikira ng'oziweereza muvubuka alye. Gw'otamanyira kumanya. N'oweereza taata w'abaana ye n'awo w'abakyala abalala ye n'akola ebibye gwe wabula n'osigala mu nnaku. Ng'okakaalukana kw'oyiseemu. Okufunyeemu ki? Kati okukakaalukana okwo kwe mufunyeemu. Mukufune mukale tugambe nti okakaalukanye abasajja bakuyisizza bubi olina ky'ofunyeemu. Odde mu nsi yo nga ddoga nti kanfune entandikwa. Naye abaana abawala bali eyo beekola ebintu ebyewuunyisa. Sente nabo batandise kukwana bavubuka. Bwe bakwana abawalimu, bwe bakwana abaadimi b'emikutu, bwe bakwana be basanga ku Facebook, bwe bakwana baseeka wiki. Temwonoona sente zammwe. Ava kwono bwagaana n'ateeka mwono sente. Mm. Neewuunya n'emikisa egyo gye mulina egy'okuzannyisa. Kikulimba sheikh, waliwo ebintu byewulaba n'oga ya Rabbi. Bano bayaye bakikaaki. Mm. Gwe n'okola sene ne zikumenyamenya n'ozigabula. Waliwo omwana nattunka naye mwana muwala. Mm. Weyo Jordan omuvubuka yamulimba mbu ali Canada. Mm. N'amulyako n'amukuba miliyoni mwenda okumanya yamulimba n'atuuka n'omugamba ngenda kuwasa gula gawuni. Omuvubuka n'afuna wano kino ekiteteeyi ky'abagole. Mm. N'akimuweereza mu kavidi n'amugamba kino ky'ogenda okwambala. Embaga ekoze ki? Etuuse. Enkera nga amaze omukuba miliyoni mwenda amaze omumalayo. Namugamba gwe malaya ng'ani akuwasa. Byonna mbirina. Ne njogera n'omuvubuka ne mweyanjulira nze Salimu Bosa ABCD nanga ye sheikh nkumanyi yerere. Naye munnange omuwala oyo yamulimba mbu ali Canada. Mm. Ono omuwala bambi ali Jordan. Allah. Miliyoni mwenda n'azikuba. Mm. Senga muziwanze ni mungazimba mu muzikiti ni mungamba gula mu kapeti nituga nti kali sente zo miliyoni omwenda ozize mu thraya ziguliddwa mu kapeti bazaliridde michi mu muzikiti ekyo kubiri n'abantu bennyini abaki abaana abawala mubadde ki abawe jovola babasajja baba webula tebaki abala kyekiri kyetwayogedde tebaki abawa kitiibwa tebaki abawa mwemala mu nnyo. Ne mweraga nti temulina value. Songa mwabawala mwali kaabizza buli musajja. Ne mwematira.
Wali msaja rasobula vuna mira mukazi ngomwala yematide yebadde yetadde mu value labali katataba chara gotunulira nili wala bere badde kwato mwana weliye gairide ngomwana alipote bwati nengo yo najjajjawe ninga yegairira bayenze nokuwa baamuleta alabiriroyo alabiriroyo anafuye anafuye kati abo wala bebe maze mu kitiba chabwe chomugamba chomukozesa cyo ibanali sente bazigabangudde bazigabangudde nto mutali atenga zibamenya kyekisingo timufuna zabwerere nezibamenyera ki empewo ne bafuyire yo musana ne gubokere yo abarabu ne babakuba ne babavuma ne muzigabangura Sheikh abuliridde era ayogeddeko ne bawa ne banyina fe ba sister ba fe mwena mwena abawangalire Bulaya, abawangalira Saudi Arabia, abawangalire Qatar. Okubeera nti nno sente zammwe muziteeka awo wennyini weziteekeddwa okukolebwa kubanga muyita mu bugubi okubeera nti nno sente ezo muzikola ki muzifuna. Nabwe kityo ebigambo ebyo tubeere nga tubitwala nti nno bya muwendo era Sheikh ayina obujulizi bungi nnyo ku bantu bangi abali azaamaanyiziddwa mu nkola eyo. Ono abuuza nti Sheikh nafumbirwa omusajja ne mmala ne nnobayo. Obuzibu yali aboneka mwezi mbwekyo nandikigumidde ne nzaala omwana nga muwala n'agamba nti nzadde kisiraani mu famire yaabwe nayisibwa bubi nnyo olw'omwana. Ekibuuzo agamba nti okunoba okwo olw'okuyisibwa obubi kulamulwa kutya? Bwabanga byayogedde bituufu newe yalibadde ezi n'alibadde noba omusajja aboneka mwezi omuzaalidde omwana akugambye ekisiraani ate oba okyalinawo mirembe ki? Wabula agambe bugambe nti enjawukana gye nayawukana naye ya busiraamu oba siyabusiraamu kubanga bw'aba yali ayagala kuva yalimugee mpatalaka nkuviire munayisaagala kuzaalira bisiraani ate birala bw'ataali muwadde ttalaka kumweyambulula n'avaayo mbuki mu busiraamu kati bw'aba kyategeeza kyekyo kyage polotisidi yajja alina okukola ki okukozesa naye nga njagala kukubiriza abasajja abawasa abakyala abawasa abaana baffe feke nnyini muyise bulungi abaana b'obusiraamu muyise bulungi abaana be babawadde owangaala otya n'omukyala nga wamujja mu maka g'abazadde be n'akuzaalira omwana oba onzaalidde kisiraani n'omuyisa bubi n'otamuwa mmere n'otasomesa baana be n'otamulabirira gwe wakola ki? Gwewasa mujjukiremu wali akaseera kali ak'omukwano nga buli omu agamba gwenze ebigambo ebyo bijjukire mufune n'obulumi eri abaana abo ti omuntu ono gwembonyabonya naye muntu alina abaki abazadde naye tosobola mukyala kuzaalira mwana n'ogawanzaalira kisiraani gwe n'oleka awo abawala abo abakyala abo Allah agenda batubuuzaako naye simanyi bibuuzo bitugenda kwanukula mu maaso ge mpulidde ebintu bingi tebisosola nno bawalimu tebisosola baddiini n'abatali tebisosola bangi abakaabizza nnyo abantu amaziga muangeo nvubuka neyebadala n'alekaawo n'asuulaawo n'ajerega nze si natomera kyali egindi gwe nakumaze muyambeeko bambi mulongoose eri abaana abo nabo bantu bw'oba oyawukanye naye yawukane naye ate bulungi siramu bwatulagira okwawukana era ne bwetulagira twawukane buki ni tusobola mwana muwala akuzaalidde omwana n'ogamba nti onzaalira bisiraani mwana n'alaba ebizibu bya famire yo saba Allah tutaase tutaase n'abaana baffe enam Sheikh ono agamba nti ebibuuzo ebisinga actually ono ekibuuzo kye nakyo era kiri ku nsonga y'emu eri ku marriage agamba nti yali akafumbiriganwa n'omwami omwami naggwamu olw'emikolo gye baakola
n'amusaba olw'okuba nti omukyala naye yali akola amukwasizeeko ku mukolo ku ntandikwa y'awaka. Yes. Omwami yasaba. Naye kituuse ekiseera olw'okuba omwami alaba omukyala ayinawo kasente nga asuuliridde obuvunaanyizibwa bwe omwami ng'asaba omukyala ono sente azireete ku tebo. Ekisookera ddala Sheikh Mawejje, naam, Allah atukingirize obunyoomufu, atukingirize n'obwavu, tuleme kutuuka ku kiseera mu maka gaffe. Amin. Kiweebuula okutuuza mukyala wo n'omuga alabirira awaka. Kiweebuula. Omukyala bw'aba alina ssente ng'alina omulimu, bw'akulaba nga tolina, ye kale akuyambeko. Nga kifudde ku ki? Ku ye kukwagala kwe. So si gwe kumutuuza. Ate abamu bagenda ne batuyambako. Ne tufuuka bangalo bunani. Noga kikoze ki? Kiwedde. Munaye tewali sukaali. Munaye n'ogundi alina okusoma. Madamu empale zanjabiseeko. Sikyalina kanzu ebitugi byonna obiraba. Allah ebitutaasa ebyo. Naye omukyala bw'alaba ng'oli mu mbeera ya buzibu, agamba Mawejje, ennaku zino tokyalina mu ki? Mulimu. Badde kanfune nja kuyambangako ku kino. Muleke akikole nga ye. Ate bwaba bakuyambyeko, leka ate kufuuka munafu akoze ki? Awiddi. Ogambe nti nafuna nkwatirako. Nze kati sikyamenyeka. Mukyala andiisa ajja kulabirira awaka. Gw'olina okulabirira awaka n'omukyala oyo. Bw'aba akuyambako akiyambako ku ye. On what? Naye gwe tosobola kubeera nti gwe omutuuza n'omugaka kati ogenda kulabirira awaki? Awaka. Bw'oba tokyalina musajja atuuse ku ddaala eryo. Oli kintuntu. So omukyala bw'aba akola yajja kukulaba. Kyaba wange ono bambi emirimu gyagootaana. Takyalina. Kankusupporting oba kankwongere miliyoni 10 oyongere mulimu amaki amaanyi era okola olabirira awaki awaka. So si gwe kuleetera buleetezi n'ozinga mikono gwe toswalako kulya mmere eyo ng'omukyala yagigula nga toyina maanyi gw'otaddemu n'otuuka nemutuuka n'obasalira ssente ezessalira nti ojja kuleetanga bwezi ti nange nde ebyo tebiriyo musiraamu. Abakyala mubamenya mulyazaamaanyiza nnyo abakyala ge mazima. Mumenye nnyo abakyala temukomye kubamenya bumenya buvunaanyizibwa ne bumamenya n'emitima. Mitima gyabwe gyonna muginyise mu ttosi. Tebakyalina ssanyu mu dduniya muno. Batono nnyo abasajja abalina obuvunaanyizibwa batono. Era nze ngenda nentula nenga ya Rabbi abantu bagenda kukola batya? Abasajja abaagala babalabirire. Abaana abaffe balikola batya? Betuzadde. Kuba tetugenda kuwangaalira ku nsi nti ojja kufumbiza omwana wo ate omuyambe ng'oyambiramu n'erivubuka erimututte. Lyo linyumirwe bunyumirwa ng'ate gwe oteekamu ssente. Kati tulina obuzibu buki? Bunene nnyo. Bunene nnyo. Sheikh ono abuuziza nti agamba mbu kituufu tulina okusoma edduwa nga tuvudde mu periods zaffe. Bwe kiba kituufu dduwa ki? Teriiyo dduwa yanjawulo mukyala gy'asoma ng'avudde mu periods. Ebyo byonna ebitambuzibwa n'ebisomesebwa bubuze. Nabbi kye yayigiriza sallallahu alaihi wasallam, mukyala bw'amala okukala musaayi ne gukende ne gubeera nga guweddeyo, alina kunaaba. Alina kukola ki? Kunaaba olunaaba olw'obusiraamu. Tewaliiwo dduwa, tewaliiwo na dhikiri gy'osoma ng'ovudde mu ki? Mu nsonga. Teriiyo. Ono abuuza nti Sheikh omu yampita mu dduwa ey'amakumi ana nene mugamba nti soma dduwa nannemerako. Oluvannyuma ne mulimba nti sijja kubeerawo ng'ate nali wendi namulwa ntya? Oyo akola ensobi. Ate Sheikh alitegeera atya nti tosoma dduwa era tozeetabamu? Tewaali mulimbye. Mugambe Sheikh sobola kujja, nze siri wa dduwa full stop. Ate olimba waki?
kati omusango gw'okulimba gwo ogusigaza noowo nekibambulira ekyokwetaba muki mudduwa naye gwogwokulimba guba gukulumyeko tebalimbira ati omuntu mugee sisoma dduwa abulira akati senga omuntu abeera n'omukyala n'amukaka bakole ebikolwa ebikyamu nomugamba muneze sisobola kukikola nakulemerako ate n'omulimba munaye nno ndi ku kitanda kati aba atutteki aba atutteki mugenzi sikola buki sikola bwenzi sisobola amanye nti oganye lwakiri so saate kumulimba naye kati olimba olingaaga nti munaye mbakubaawo nalikoze ki kitegeeza oluddako gyaba tolina excuse tolina excuse wanakwita olula leero olumugaa toliiwo kati mugambire ddala amanya epozisioni yo abantu olwe bamanya pozisioni y'omuntu kyanguirwa n'okuwangaala n'abantu era abantu tukimanyi nnyo omuntu omanye nti oyo si wadduwa oyo si walumbe oyo si wamawuledi awujja kuwangaala n'abantu niwe tubeera mu famiry oyina amanya nti oyo mumwanyinaffe si wadduwa walwanakukako gigendamu naye olw'okuba tubuzaabuza leero ogisoma leero togisoma leero wagisoma ate n'ogamba tojja kugisoma katubeere ne pozisioni enywevu mawukifu yo nga ddala eri thabit ti nze sirimu abiwa nnyimbe nesirabangayo namuntu ampadde kaadi kumpita kulumbe nkuyita kulumbe lwa ssebo oba lwamuzeeyi onjagazaki sibeerangako na mulumbe bukyantandika kutegeera sigendangako ku mawuledi bukyantandika kutegeera kati tosobola kubimpitamu kuba manyi obusiraamu kibukola ki kibugamba enam onoabuuza nti agamba nti sheikh mwebale tuweereza mbuuza wano wensaalira imaamu asoma kunuutu kubuliraaka esembayo kuswala ya fajiri sheikh kyekituufu oba bidaa la tekiri mu sunna tekiri mu sunna wabula amadhehabu ga abu hanifa balaba nti kunuutu oluvannyuma lwa fajiri bagikola ki bagisoma naye kunuutu tebeera ku buli yaluki yaluberera n'okugifuula enjawulo ku sola ya subuhi tekiriiko buki bujulizi wabula senga mu busiraamu mugwamu naazira ekizibu basiraamu babatta nnyo mizikiti gy'abasiraamu bagyokya waliwo ekigudde mu umma ekitadde obusiraamu kuki kubunkenke kikkirizibwa okusoma kunuutu ku sola ez'enjawulo so si ku subuhi kokka ate era bwe kivaawo nga kikola ki kakivaawo senga wagwa mu busiraamu ate kyakirangira mukulembeze wa busiraamu naagaa nti bannaayo ennaku kyetuli mu nsi mukiraba basiraamu battibwa basiraamu basibwa buli omu ali ku bunkenke mizikiti bagikola ki netugaa tusome ku ki ku kunuutu kunuutu oluvannyuma lwa swala ekyo kikkirizibwa naye ekyokufuula kunuutu ku fajiri la era onoabuuza nti okulambula abalwadde kikkirizibwa naye twalambula abalwadde ne sheikh omwe yali atukulembedde naye n'asoma surati yasin nedduwa endala kiryamulwa kiti ekyo kye yakola suratu yasin bw'oba ogisomedde omulwadde ayiriitira nakulwana atera okufa sikirinaako nnyo obujulizi ukiraga nti ogenda eri omulwadde omusomera suratu ki kubanga nabbi bwe yatuuka ng'awali abalwadde kyatuyigiriza kukwata wamuluma noogaa nti la basatuhu inshaallah naye ekyogaa nti olina kusoma yasini sikirinaako buki bujulizi nti olwogenda awali omulwadde olina kusomerawo suratu ki yasini kirala awo tugenda eri omulwadde tumukubirize kudda eri allah kunywera nakumunyweza ate sikumumalamu maki maanyi omugere nti o kyekikuluma ogaha allahu akbar onoosimattuka wano ojja kuba musajja oba okumunyumiza abafudde obulwadde obwo kansa yakuluma wammaloko oli noga twakaziika bana n'omunafuyiza ddala naggwamu amaanyi muzeemu amaanyi wesigamire allah allah ajja kukusuusa
shalo jakuona nyerera kwa Allah mukubirize no mugambe no mugo osalo otya umurage ibingire je basala mu mulwadde cyangwa mune so situka umurage basala batya ne ife tubera kubirala no bera abali mulwadde ni mukubolwali ne munyumiza abafundo bulwadde bwalina no munyumiza nga isubi wiri wedde yo no nyenyo mutwe wusi no vamu amaziga wali oba no muganda tandika okulama namira ebyo bicyamu tebikolewa ku mulwadde bimumala mmaki mayi okujja ngo mulaba agenda omugambi gambala no mugamba no atewa atawo go gambala ilaha illallah la ilaha illallah gwe kati wa itaraka inyeyo eh kati wa chulira na chogero kujja konga chimuremye no mugambi gambala ilaha illallah so so rutuka wali mulwadde gamba ashhadu bwaba si muslimu gorambudde muze kubuki omulage nti okusiramu kalye ki kwe kuwona siramu ka ofenga oli muki oli musiramu musiramu na kibuzo kyaffe ekiddirira ekisembayo onagambye nti sheikh mwebale tuweereza akati nze abuuza ninawe nkolera mu Dubai naye bakama bange balina shiriki mungi mu dduuka bateekamu ate ne sente ze bampa zimpitamu buyisi alina ki aina wakolere Dubai naye bakama abe baina shiriki mungi muduka bamuteekamu ate ne sente ze bampa omusaala gumpitamu buyisi nsome dduwa ky'okwewonya bino baba baina shiriki awangala na baba agazaki aveo baba manyi balina shiriki akyuse kiki akyuse ekifo bw'omulimu akyuse ekifo akyuse omulimu lyekkubo lyokka ekirala leme kwekwasa nti ekimuyisaamu sente lwabano ayinza okuba naye alina ebizibu anti bulijjo sente zituyita zituyita muno zikwata nezigenda kwata miliyoni 10 awo kati olina naawe kwennyini okukola ki okwekyekinga newebuulira oyinza okuba naawe olina amazambi g'ogwamu kirala someddwa Allahumma barik li fi safakati yamini ay Allah kusaba ontere emikisa mikono gyange kyegikwatako ireme kuyita mu buki bisi naam enam sheikh tweyanziza onaabuuza nti asaba kumuwa bulamu ku ngeri gye tuli wamu envunama singa abeera akendezeza oba ng'ayongedde mu swala omuntu bw'ayeyongera mu swala nga tamanyi nga yeerabidde avunama sujudu sahawi envunama bbiri ebweru w'eswala ekyo bwekiteekeddwa okuba ye fomula yaakyo buli woyongera mu swala ekyo mukikwate butiribiri buli wenyongera mu swala nga mbadde simanyi nina kuvunama nga nsoose kusazaaki salaamu ninga Allahu akbar ninzira wansi nvunama mmeka bbiri ate senga nkendeeza mu swala nvunamira munda mu swala nvunamira mu swala nga sinnasazaaki naye bwe mbuusabuusa kyenkoze mu swala nagenze ku maviivi saagenze nasomye subhana rabbiyal azimi saakisomye natudde tahiyatu esooka saatudde wemba sitegedde kyenakoze kituufu era nvunamira bweru wa swala naye senga mba nkyali mu swala nenkakasa kyembadde mbuusabuusa nenga nti ama wembadde ku maviivi sisomye subhana rabbiyal azimi awo nvunamira munda kasita ntegeera kyembadde kibadde kinconfusing nemala nenkitegeera nga sinnasaza salaamu nsooka kuvunama naye bwemba sikitegedde nakoze eki aliwoeki kyennamiisinze naye sikikola ki sikijjukira kikolera ebweru wa swala ezo sujudu zirina ebifo ebyo ebweru wa swala bibiri ne munda mu swala bibiri byenyinyonyodde
Barakallahu fikum. Tweyanziza nyo tweyanze nge mwena mwena okuva gye twatandikidde abadde batufollowinga ku mikutu jona jona eja Thuraya Islam Media. Buli lwakuna tujja kubeera nga ne Sheikh Salim Bosa. Bwe tunaabanga tukyali balamu. Allah anaabanga akyatuwadde obulamu. Era gamba inshaallah. Inshaallah. Tujja kubanga n'omwalimu Sheikh Salim Bosa abeerenga ayanukula ebibuuzo byaffe. Temwerabira nti programu y'olwomukaaga ebeeramu Sheikh Muhsin Burhan Chiti ne Imam Cheyune nayo ekyasitandinga era weeri biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Lunaku olwaleero tusinzidde wano ku Ham Towers e Makerere era nga studio za Thuraya Islam Media wezisangibwa ku level 3 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yenna ayina kyayagala okubeera nti nno obeera nti nno otuusa ku Thuraya Islam Media oba kibuuzo oba kiki osobola okuba nti nno ojja ku Ham Towers Makerere n'obuyambi obw'enjawulo. Yes, tulimu okubeera nti nno obulango bwa carpets mu bulaba okubeera nti Thuraya Islam Media twakwatagana n'ekitongole kya Rahima Foundation okubeera nti nno tukwasizaako emizikiti egiri mu byalo egiri obubi mu mbeera eya kapeti biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Olwomukaaga luno wiiki eno tugenda kubaako omuzikiti gwe twalirira kapeti biidhinillahi tabaraka wa ta'ala era nga gwe muzikiti ogw'omwezi guno insha Allahu tabaraka wa ta'ala. So tubakubiriza okubeera nti no programu eyo nayo tugijumbira insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Zino ze Thuraya Studios era twongera okubebaza olwa support yonna gye muwaddeyo okuyambako Thuraya okubeera nti nno eze eyongera amaanyi mu mpeereza yaayo naye nga kyekikumi ekyo gwe mutwalo ogwo gw'owaayo n'obeera ng'oyambako okubeera nti tufuna obusobozi naffe okubeera nti nno tubaweereza. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.